Echalo buyo kimo gombo li nama mwondisi ya mkono chikeide mwondisi ya eba kudeku Pula mwaka mtuse mwona wika ya tido na soliwa Mwabajili sangi wakati mkatao ni Katiyalo nga mbali senga nanyi na mbala Yaso kaku mfulumia Katogo wa mfulumia kubwa kubala katogo mba kula chuma mwleka wakulumacha Weba jana mategeja ngu mtu wa mungu Omugenzi ya sebe imaniri habado mkozi kukaganga famo Oni ya tido mchilicha kiso na kula sande Omulambu kwenye kusiriwa kubajiri yu kumpi Nebala ya simpa demi pabo Nga ya tuwale vyo kwenye kuchalo Ngeji na dudeo kwe baka mbade nebase Hakana kankari ya mwesi sura na kumunyumba kasura nebani Nekaje ne kanga ntitata jangwa abantu bakunganye ubwire mbuwaruwe ya fude Police olikitegedde konde mugenzi baniriho yasimye okulabika ku mbali n'ebakozi banne nga banywa egalida abantu bana bwe batebereza okwenyingira mu ttemu lino okusinziira kwakulira okuyinza kuzibwa emisango ku poliisi emikono ebali Henry abaana bano batebereza okuba emabega w'ettemu lino era ng'okunoonyeza kugenda maaso nga bakinaazuulibwa nti ddala bamuse bajja kuvunaanibwa ddagala tukwatagande wamu tutegeere ani yakoze ekintu kino kubanga tavudde wala avudde mu ki muse benyini Nanyini bali no Paulo Sempa ategeza polisi abana bakwatiddwa ekiro balabiddwa kunenga tezigayibwa kuba ez'omugenzi ola statement nga abasajja bwe bagenze era nembavugana batuuze bannasigadde nabo mu bbaala n'omulamu gwamaniriho gusangiddwako ebisago mulaga ebiraga nti basose kulwana ne bamusinza amaanyi ne bamutuga abatuuze mu lugunyiza olw'ebbaala mu kitundu kino ezikulokesa obudde ate nga bazinyweramu be bavamu okwenyigira mu bikolo eby'ettemu obuzibu buli ki obuzibu bw'abantu abali ku mufamu nyingi n'abantu tebamanyi kise Aye balalagidde abatuuze okuyita mu bakulembeze b'ebyalo bategeeza abakulembera eggombolo lino bayeseteekerigana mabala okukola matumbi budde Ebyo nga biri bityo omulamuzi w'eddaya erisooka Gladys Kamasanyu atadde abavubuka musanvu ku kakalu ka kkooti abakwatibwa mu kibuga Kampala olw'okwekalakaasa nga abeesi b'enjigiriza bawakanya eky'okusibira Dr. Kizza Besigye mu maka ge bano baakwatibwa ngenda kusomeza 23 omwezi ogwokusatu omwaka guno mitundu bya Queen's Shoprite Benchwanuka nga bavunaanibwa okw'okusasaza n'okwekalakaasa kati bafunye lukusa okuva ku poliisi baakuddizibwa mu kkooti nga biri omwezi ogujja Bano baddiziddwa eruziro olw'okulwawo okumaliriza okuteeka emikono ku biwandiiko bya kkooti ababeeyimiridde bayomera mu kkooti Henry Nsubuga, Nesemba Zofino Zeti, wakisake degulia ino, Kulabu Kede TV.